Mukama waffe yeebazibwe, mugamba mutya, mugyebaleko obulamu bugamba ki, mwebale okukola. Nsaba Katonda w'emirimu gy'emikono gyammwe omukisa, tuli mu mwezi gwa kusatu. Vision plan y'owagiggyeyo kono gikeberako. Biwawandiika okukola omwaka guno okyabigoberera oba wabivaako. Biwa planning okusimba omwaka guno, watandise okugula ensigo, watandise okuteekateeka. Emyezi gigenda oguvaako teguddako. Kati yangu ya. Beera ng'ogoberera plani yo tova ku plani ye y'omwaka bwono ogisasetukako bijja kulema okutuukiriza. Nze Mariam Nakauchi mbanizaako ku Mariam Nakauchi Yugi mbajjukiza Matnak Express Service Company Limited wali e Kakoge mu town ku Batusa Road bano bakusimbira emmwanyi ebitooke kalitunsa okuva kuyikemu okutuuka kuyika ku z'oyagala bakuyambako okuteekateeka faamu y'embuzi bakuyambako okusomesa okulabirira embuzi ezo obulamu ne butambula bulungi. Nakolwaleero ekintu kye nzize okwogerako kigamba nti endowooza yo kya bugagga bwo okutuusa ku buwanguzi bw'oyagala okutuukako. Endowooza yo kya bugagga bwo okutuusa ku buwanguzi bw'oyagala okutuukako mu bulamu bw'ensi eno. Ennaku zino tulina endowooza nnyingi ez'abantu. Nonajja nayogera kino buli muntu najja nayogera endowooza ye buli muntu najja nawa amagezi buli muntu najja nayogera kino naye endowooza yo gwe ng'omuntu kya bugagga. Wano we nsabira buli muntu okukyusa endowooza yo okugijja mu kitasoboka ogiteeke mu kisoboka. Buli w'onoolowooza endowooza yo bw'eneeba erowooza tebisoboka era tebijja kusoboka ne mbulamu naye endowooza yo bw'eneerowooza nga bisoboka buli kimu kijja kusoboka. Njagala okuva n'olwaleero yambale kye tuyita positive thinking, positive mind. Olowooza ebintu ebiri positive. Obwongo bubeere positive, buli kimu ky'ogenda okukola kigenda kukwasibwako engalo. Ekirala, emikwano gy'otambula nagyo gyetegereze. Emikwano gy'otambula nagyo egyo nagyo giyambako nnyo ku nkulaakulana yaayo oba kukudde emabega. Bw'obeera n'emikwano gya kiduula, ojja kwekanga ng'ogenze mu kiduula. Fuba nnyo okulaba omwaka guno nga weekuŋŋanyizaako emikwano egisobola okwongerayo. Egikujja ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala. Egikugamba munaye gundi jangu tusabeko munange bizinensi bweti kati ekola. Kati bwe tusobola China bijja kukola emikwano bwe gityo. Weekutuleke emikwano emibi gyonna, olekebwe emikwano emirungi egigenda okugasa. Weekutuleke abantu abatalina kye bakwongerako. Osembeze abantu abakusingako. Buli w'oneesembeza abantu abakusingako, obwongo bwo bugenda kutandika okulowooza ebinene. Nja bagereza ku president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert nti abantu bangi abali tebamanyi nti basobola okubeera kye bali. Naye olw'okuba nti baamusemberera ne balaba bwalowooza ne balaba bwakolamu ebintu, obwongo bwabwe ne bukyuka, endowooza zaabwe ne zikyuka, oli natandika okugamba nange ensobola. Bantu bangi balinnye ennyonyi because of him. Bantu bangi bazimbye because of him, because beesembereza omuntu alina obwongo obuli positive. Obulaga nti buli kimu kisoboka. Obulaga nti omuntu osobola okubeera leero nga toyina n'okola n'ofuna. Obulaga nti omusajja osobola okubeera ne mukazi w'omu yekka nga tomugaseeko mukazi mulala. Kati bwegezaako okwesembereza emikwano emirungi, emikwano gy'oyigirako, emikwano egikuwa amaanyi, egikuzaamu essuubi, emikwano egikulaga nti osobola, emikwano egikulaga nti bw'oba otandise n'akatono osobola okutuuka ku kinene, egyo gy'obeera weesembereza n'endowooza yegenda kukyuka. Bw'onoobeera ne mukwano gwo nga buli lunaku ayogera ku bulooka mu ssenyu, nawe ogenda tandika obwongo bukyusa ogambe wabula nange nina okuzimba. Bw'onooyogera ku mukwano gwo ng'atandika okwogera ku mmotoka, bana nina okugula emmotoka, nawe obwongo bwo bugenda tandika okukyuka ogambe bannange nno nange leka nve wano nina okukola ngula emmotoka. Kati gezaako okwesembereza emikwano emirungi, emikwano egiyina gye gisobola okwongerako, egisobola okuzimba endowooza yo, egisobola okwongera ku ndowooza yo. Sula emikwano egikugamba tekisoboka egyo gite. Beera n'emikwano egizimba endowooza yo, egyongera ku ndowooza yo, egigaziya endowooza yo, egikuzaamu amaanyi, olwo obulamu bugenda kutambulira bulungi. Abantu abamu lwakuba babeereyo ne batoogera, naye n'omusajja Robert K. ayigiriza abantu bangi.
Nti bw'otandika empola, sobola okutuuka ku ky'oyagala. So, onako olwaleero, nkugamba nti endowooza yo, kya bugagga kyo, emikwano gy'olina, gya bugagga nnyo mu nkulaakulana yo, oba mu butakulaakulana kwo. Weekutuleko emikwano emibi, osembeze emikwano emirungi, obulamu bugenda kutambula bulungi. Mbagala nnyo, naye Katonda yasinga okubagala, for today, I sign out.